Bugumikiriza na kukola nnyo. Bugumikiriza ate mukozi. Kyekimutuzza ku buwanguzi buno. Kino kibadde kirooto kya Sindi ebbanga lyonna. Azaakola ebintu nga yeegendereza, yakominga bandi, n'atandika okuyimba ne bandi ye, n'atandika okubeera ng'akola ebintu ebiri professional. Until today, these are the results of hard work. On a couloir et de quinze, on le gagne le rumour à foutre à la tête. Avant de Yakuba, sinon, son grand esprit. Avant de Yakuba, on a naïve, on a un peu de la we challenge ourselves for better. If you can't challenge yourself, then what are you going to do? You have to challenge yourself. Banya chikola. Time tells. One time, umu agenda kupayo. Akube. It's very hard to predict. Kubanga mukama katonda ya single teke kanange yali tetiali yali ansubiza. Era mbisera byedanga kugamba. Who do you think? Nobody will say it depends. Njawulo kijola ba wakati wa shida ya single. Bona ba yindi barungi. Tewali njawulo bona ba yindi barungi mbaga. Buli mwai na cha singa munne era nga bomanyi bulambo enseno. Buli muntu mukama mutonda nga wanjawulo era buli mwai na manyi. Sinaba. I'm going to go to the next one. It's going to be fun. I'm going to go to the next one.